Class, what is an empty set? Aha, Darius, tell us. An empty set is a set with no members. Clap for him. Omwana we asusiza okusigala mu kibiina nga kati yatuuka n'okwewangula erinnya lya jjajja. Mutuwe ku Divine Gem Junior School tumubangule akwerabiza ennaku n'obusungu bwa looni y'ekibiina. Ku Divine Gem Junior School tweyama okuwa abaana b'eggwanga omusingi omunywevu nga tuyita mu kubasomesa okutumbula ebitone byabwe ssaako n'okubatendeka ebyemikono olwo basobole okujjawo bulungi mu kalikiramu y'eggwanga empya. Tulina eby'okuzannyisa by'abaana omuli ebyesuubo, emipiira n'ebirala bingi era ng'omwana we omutuwa tasobola kwebowa kubanga ebiseera byonna abaako akaseko ku matama. Abasomesa baffe batendeke okukamala ate nga ba mukwano nnyo eri abaana ekireetera abaana baffe okutegeera obulungi ebibeera bibasomesebwa. Ku Divine Gem Junior School essomero lyaffe lyetooloddwa ekikomera n'ekigendererwa eky'okunyweza ebyokwerinda ate ng'ekifo wetusangibwa wasirifu bulungi. Endya yaffe nnungi okukamala ate nga n'ensula abaana tubasuza bulungi ssaako n'okubasibyawo basibawo bulungi nnyo mu mukwano ogw'ekitalo. Atwetaaze tusangibwa Kibowa mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono, kilomita ttaano zokka ng'ova mu tawuni y'e Mukono ng'odda ku luguudo olugenda e Kayunga. Tukubireko ku 0702 713 660 oba 0782 459 397. Yeffe aba Divine Gem Junior School e Mukono.